Muyini gumyansa mayembe mangi. Tonja kumanyira. Galaba nja kukuba omuyini. Tonkanga na muyini. Nja kulaga nti omuyimba gange temulindale. Kakati mpiso. Galaba nkwadde ennaku 2 ng'ovudde ku kyalo. Nze nkwadde na 3. Nkwadde 3 zokka. Manyira. Galaba nze musawo mutuufu. Gwe naawe ojja kukitegeera. Bw'obanga gwe musawo mutuufu lwaki oba akaleeba tebajjeewo. Bajjeewo jjajja Galaba omanyi abakazi nabo basiru. Galaba engendo gy'abambululamu. Kale ayinza okuba kwegamba n'ekyuma adiwo yekikola ki ekyambulula kinene okusinga ebyuma ebyono. Senga naawe yakusabye ekintu ekirala ekitali ekyo. Kati omwana bali eno bamupanga. Anti oyina okukkiriza. Oyina okugenda ewa Galaba akwambulule. Kumbe Galaba ajja kakuba ebyuma bambi kajja kutya. Gamba nedda. Senga tunoonyeyo ekirala abasamiza abana basaba nkoko. Bali bamulunga baagala wuuta supu. Galaba yayagala kusanyusa gundi. Oddaawo. Genda bakwambula. Nanikati okwambula kwavuga kwampaka. Senga suula bisiraani bwe bimmenya. Kati kumbe kalina ebinyumisa. Galaba yayagala abenga akola ki? Awulidde. Kakatuddako omusomesa w'oluzungu n'omuyizi omupya. Negwe naawe onsobedde. Simanyi oba munda mu bwongo omwo mulimu akabakuli nga baakawunzika. Omutwe mukalu. Nga se mukalu mulimu amannyo. Omutwe. Tekiseka kiwaawala buwaawazi. Sirikase. Shut up. Omusomesa n'omuyizi bonna balina ebizibu. Kati nnyo kayagala osoma oluzungu naye simanyi oba n'oluganda lwenkusomesezaamu omanyi olwogera. Yangu atambula. Buli wamu alinga eyakuba. Buli wamu yakubwa bamuzira yugo kamala. Tambula mangu. Nyakutambula linda. Banange. Enfirumu egenda maaso. Nkanji yalaba nga alina obuzibu bw'amaanyi nnyo. English. Yogera luzungu. English. You know me? Oh, Manizani. You know English. I said English. English. Wulire tabu. Ebyo yasamira tebijja kuyamba. Yitawo. Yitawo nawe. Mu tambula. Ali kokumuko yuga. Laba amagulu. Kalinga ge batemyemu wakati we tegayunga bulungi. Entambula omwana alinga abomoka bubomosi. Rwale lutreno. Nono ge bamwaleta ina budde bwe. Akimanyi nno nakizudde ku kyalo kuno. Jjajja Galaba yasinga amaanyi. Kaakano no mu kaseera kano ab'olugambo. Olaba Ssenga Jennifer yagenda waggaala. Kali ono ssebo yagamba mu Jjajja Galaba mbu yasinga amaanyi ku kyalo. Jjajja Galaba akola. Ng'amugamba Jjajja Galaba w'amaanyi nnyo. Tubonaabonya ku kyalo kino. Lwaki tubonaabonanga Jjajja Galaba waali? Kati obyogerere wa mpiso. Baali mu kkubo mpiso n'abakanga. Ono n'ayingira akamwanyi. Mpiso bamutya kubanga ogwo omuyini gwatambula nagwo bagamba wagukoonako oba owedde. Laba ettabu. Olugambo nalwo olukuddusa n'oyingira ebimwanyi. Mwe baana mmwe mujja kukitegeera nze mpiso teyeesigamwa. Waliwo nno n'amannya nago ge weetuuma nga galina kwongerayo bandikwagadde. Batuukira mwana. Bannaye kiki? Bayingira ennyumba nga busaali. Abaye kiki? Kumbe empiso teyeesigamwa. Ate empiso abadde ki? Lukalwa kinze nga sina kye. Mpiso nga Senga. mpiso.
Yo, omusajja abadde atuguma. Mama, oyo omusajja nga muzibu. Mumukoze eki? Mpisa abadde afuuse ekirala. Tewali senga kye tumukoze. Mmwe. Mumanyi nti omusajja muzibu. Ate mulyose ne mudduka. Kubaayo omusajja ogwo omukko gwakwata mu kulaba. Nga yagukubyeko bw'ati. Kale nno senga yabagamba ni bayise ku lugwanyu. Kubanga Mpiso abakulabika nga abakubako omuggo gwabeera nagwo. Mbu bwagukuba ogoberera bugoberezi. Era buli kimu gye kiggwera bannange. Nze ngenda kumala ennaku 3 nga sikola lugambo. Bagudde ku kyekango. Galawo wamma tugenda. Galawo. Aduma, eriyo. Mwana wange nagamba olugambo lubi. Ebyo mikwano gyo nga sibiri. Kaakati no munnange oluvannyuma. Gwe n'ebbanja. Wali maama. Temunsirubaleko nabagana okumpita mama. Ogenda okuddewo omukyalo n'omukambwe abonyabonya abaana babandi. Lengera olukulu abagamba okwasa. Ate nga kuva dde abaana b'obuwala tebaasanku. Mukijje oteeka eyo. Laba engoye ze bambadde. Muganya okuleka ni mukola emirimu gyonna. Kati mwevulungule. Natandika obuvulungula mu kitaba kwegamba waliwo omuntu akola ekintu. Gwe nkugambye kuwogana. Okwevulungula kitegeeza kuwogana. Be balina engoye enjulifu obwana. Akana akasaana okulabika ndi kabuulirirwa. Bw'otandika bakiboko ng'olinga akuba ente olaba n'ente ogikuba n'ekaaba nti mmo. Nkwagala wali. Gwe terera wali eri mu kidiba awo. Tabakkiriza kwoza olugoye balina lumu ate nga balina okuba ni beevulunga. Ana kulima olubimbi? Mumale okwevulunga ate mugende mulime. Pita mamawo. Okiwulidde? Omukazi ono omukambwe bw'ati. Saagala kudda. Kaakano abaaki ababonyaabonya tugenda okwetegereza nga lwaki amewaka. Waliwo omuwala yali azze omulaba amuyita senga. Era abamuwala we. Nenengera kyakola abaana b'abandi. Mu nsi eno ejjudde okugunjuka n'abagunjufu. Ekikolwa nga kino kiraga omuntu bwe yeeyisa ng'ensolo. Ate nga n'ensolo zibasobola okulabika ni ziyambagana kwega muntu yenna buli waba ali aba yeetaaga buyambi. Naye kale otunuulira omuntu n'olumanya ddi oba n'olowooza ddi lwalowooza okwagala okulaba muntu muno ng'ali maziga bw'ati. Naddala ku sayizi y'emyaka egyo abaana abato bano okuba ni bakaaba bwe batyo. Embeera eno ebeerawo omuntu ne yeebuuza oba ye yakola ki. Abamu bambi batuuka n'okwebuuza lwaki baazaalibwa. Kubanga kirabika baali tebali redde kubeera ku nsi kuno. Kulaba. Kale nange okusanga. Bannange obadde obuze. Wendi. Ng'onyiridde. Firimu egenda maaso. Ayo mutawuni naawe ogimanyi. Era nkulaba. Obulamu. Obulamu bulungi senga. Banna. Kaakano no munnange. Gyetuli. Ono ye. Zimu eyo. Ate bano senga bindabayo bino kibino ebikookooma. Nze munange sina kyenza ku. Nga mugamba eky'abaana sisobola kubanga nkyogera. Kyoba olina okumanya ni abaana abo bantama. Ebyana Abaana bano tebafanga. boka kyonna. Kati ssebo ono omuwala ze sina muwala. Abantu baabo. Mubaamu abantu ab'empisa embi okuba ni bakanyavu nnyo kwegamba. Nesibyeku. Omuntu embeera gye yeeyisaamu kweganga mukakanyavu nnyo. Sina. Atuuka okubanga naye kennyini akaddiwa naye ne waba teyandikaddiye kati. Ssebo n'omuwala ono naye ayagala okuba ni abaana bano babayisa bubi. Abaana ne baba nga babonaabona obwenkanidde awo ne baba nga tebagenda. Abaana bano singa obabonyaabonya ekimala kweri. Baali tebalina waabwe. Bannange beegenderezanga nnyo omuntu eyali omwavu najja atuuka awali ebisava. Magezi. Afazaali atta buli muntu yenna aliwo yaabisigalemu yekka. Naye omuntu yali abaddeko mu byesava kwegamba abirabanga bya bulijjo. Laba omugenyi musirwala olwo mukaaba olwo nabakube nnyo n'omugenyi ssebo n'akwata omuggo bakube. Bagala kubonyaabonya baana b'abandi baba batta baffe gasiya. Muyite mugende mutyaba enku. Janguwa gasiya. Munnange nga bakwata kuba okulabika ni beeyongerayo.
bagende nga baleeta enkusenga z'abatumye naye ng'okubabonyaabonya kyakola. Efirimu egenda mu maaso. Akawungeezi bwawungeera. Muvuddeyo munku obwo bwe bukulu bwaleese Wuuno omukyala yabugaana obuyita maama busula kani gagambe nkumu. embaata era muyingiza Temugenda kuyingira mu nnyumba engeri gye mwatandise okuddugala mweddugaza mwenna temuyina muwunya n'okuwunya abantu okuba ni mutunulanga okuli empunu. Nagamba kati muteekeyo enku laba ezo enku zigise bijanjaalo ezo ate mugenda sula mu nnyumba ya mbuzi. Yabaga balina kusula sewo mu nnyumba ya mbuzi. Kaakano yabugaana okulabika busula mu nnyumba. Ono omukazi yayongera kutama bannange n'ataamira abaana n'abayisiza ddala bubi nga bw'okiwulira. Kaakano oluvannyuma akawungeezi ako bwembwamu ebisiru Aba- muve mu nyumba y'embaata muve mu nnyumba y'embaata. nyumba yammwe Abazuukusa n'amazzi ngoye ze ziriko zajonjobadde dda tiyabawadde kyakwebika. Yabakubye eggulo n'alyoka abayisa bubi n'abasuza mu nnyumba y'embaata. Ate temulina kuleka ni muzuukuka leeti. Abukeera 12 lengera engalo. Empewo efuuwa ku makyoko bannange omuntu ateebisse. Omuntu olaba osula mu nnyumba nga kale era nnumba nnungi obuliri naye wooteebika ku makyo owulira nga tolina kye weebase. kusala ungama mbogenda ku kyaki Kale baasaba babe nga bagendako okusaba kubanga ne ku Sande baba balina okuba basaba. Takyakkiriza kuleka ne bagenda kusaba kaluba olunaku olw'Essande olumanyiddwa olutongole nti omuntu asabako. olubimbi temwaluma N'abagamba olubimbi olugolo temwalumaze n'olw'ensonga eyo temina kyaki gye mulaga. Mube nga mugenda okuleka ne mulima. Enjala ebuluma bwasuze mu mbaata embaata ziba n'enkukunyi. Yabaga bakwate enkumbi bagende balime. Laba engoyi mwana wa muntu gwe babonyaabonya bati. Kati ssebo n'ono omugenyi agamba mbu bawunya nnyo ate nga tebakyanaaba. Jjukira be baleeta amazzi be bagasoma naye tebabakkiriza ganaabako. Ne bakusanga ng'onabye ku mazzi ago baaba oba ojja kukinnyonnyoka. Yagamba mujje mulabe. Ono yabayita ne basooka bamunywegera ku bigere ssebo. Naga amuwulira engeri akawo akava ku bigere ebyo. Akawowo mukawulidde ak'ekibuga. Mwena muli mu kyalo eno mugubye bugubi muli mukuwunya gwe mulimu. Gwena muwunyira eri. Perfume gye mwambala bambi ewunya bubi. Byana bino. Nyammwe yakola loosi. Ye lwaki bwe yali afasi yagenda nammwe. Abantu balangira. Omuntu ayinza okulangira ne wejjusa. Kaakano tugenda okuddako omusomesa w'Oluzungu. Kino ekyalo kinyuma. Katonda alina abantu be yatonda. Laba. Bagamba nga baliawo tebategeera. Yategera kuba. Bannange omukazi gwe bayita Mama Dumba tategeera. Kabula bannange omusomesa. Kaakano abali mu lugambo gw'omusomesa ze nkanji. Nekyebale. Oligino. Yenze kenyini oligino. Yeeyita nkanji oligino. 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 Banange oli otya omukulu nkanji teekako oligino. Oli otya kati atambula agonza olubuto. Nemubulire n'embeera gye mulimu. Kani nga mugamba ni waliwo omuzadde gwe tumanya ayina ssente mpitirivu ennyo nsimbi ng'ayagala omusomeseza omwana w'Oluzungu. Oba muzadde ki temumpe omwana nalinga n'eddumba. Olwayogera ku ddumba kumbe bano basanze bageya ddumba. Atambula n'eryenvu limu taligabaako. Kati ng'agamba omwana ono gwe twagala oyigirize. Oyinza okulusomesa omwana ono olulimi olulala sooka otuwulire lulimi ki lw'omanyiyo olulala lw'oyinza omusomesa.
Mama original. Yasi. Nkanji oyina olulimi lwomanyi lwonna. Ngansomeseza n'abaana bangi. Babadde baagala muwa ssebo Jennifer gw'aba ayigiriza. Nkeni oyo nja musomesa ne buli wamu musomese. Natambula ne yeeyongere kwegamba tagooma ye. Tagooma Nkanji yeeweta bwewesi. Kaakano munnange oluvannyuma nagambe tugenda maaso n'ekifaananyi Kikezeza ku makya. kati waliwo omwami ali wano amanyi nadde nakutemeriza dda ng'ongamba ki Ye muwala. njagala omuwala oyo mumpangire kuba ye muwala gwe njagala annange waliwo ebirenzi kugamba bitamanyi kweyogirako Okukyukalanda ku ddiini yange. sebo kituma butumi muwala munne wakyo mumpangire mpanga nga ttanuulu Kyoyagala nkikuweerawo. kyonna kyonoosaba nja kikuwa naye kasita ompa omuwala oyo kani nga mugaago tofaayo omuwala nze kennyini gw'ogambye ebintu ngenda kakasa nimbimaliriza kale bambi mugambe nje namuwa poloti ekyalo kino kiriko ebisisa biyitirivu nno efirimu egenda maaso kaakano mu kaseera kano nga tukwate kuba otudde wa maama Ddumba jjukira buli omu ku kyalo kuno akimanyi ye muntu asinga okuba ni waya ntono oluusi omuntu omulaba nga waya ziriko ekizibu oba oyagala obe nga omusabira Katonda abe nga akola ki asobola okulabika ni amuyamba mwasuzeeyo bulungi Asuzeeyo maama. munnange nze ndi mukyala mubuulizi wange kati omubulizi w'enjiri nga tatuuka munnange tutambuza kigambo kya Katonda manyi Katonda agamba mu Matayo tubanoonye mwenna abazitowereddwa mube nga mutikkulwa yamutunuulira ati kati munnange omwoyo gwobe ng'okwasa Katonda ogenze n'osiruwala ekigambo kya Katonda yonna bakusedde olyoka ojja ompa enjiri munnange ekigambo kya Katonda tukituusa wonna ekitanatuuka era tukizudde tukireete wano banna wano ogambye nti okireete buli wamu mbaga yano tekiriiwo otegedde otyamu ekigambo kya Katonda tekiriiwo kati nze osobola kumbulira enjiri enjiri ebasiiwuusizza nnyo lengera obukafiri we butunyiriza ye munnange obukunyirira okosaamu ku ddiini toddamu kutumanyira naawe kennyini weetaaga kubuulirirwa lengera okusiiwuka kw'enjiri kw'oliko munnange Mukama Katonda ababeere aliko ekigambo kya Katonda tanyiiga gezaako naawe weebuulira enjiri gwe kennyini naawe obulwako okuyamba owooza Mukama Katonda atwagala gwe ng'otunulanga gwe baakyayi genda naawe Katonda akwagale kaakati munnange ekyalo kino omanyisemu kiriko ebizibu bingi kati Kyalo kuno. mpiso gy'ali alina omusamba gwasamirira guli mu mutuba omunene kati kume n'oli omwami omwambuluzi wa gundi w'ebyuma naye alina gy'ali baasi kati ono seba alina amaanyi agafuuka kyayagala n'afuuka akakazi baasi n'omugo gwe entambula esigala ya mpiso nayeko kaddeemu okalaba ni kaddeemu kati ne tuddako bamuzeeyi Kampola ali wano atudde yava mu by'okuyomba nga omubuulizi w'enjiri namugwako nga mugana namwandu ngenza omubulira enjiri nambuuza nti nze gye neebuulira emala namwandu okimanyi nsanzeeyo mu nakibuga kyankoze nogamba kino ekikazi ekinene atutteyo enjiri muzeeyi Kampola amugani okoze ensobi omukazi namusanga mukuba ontambula ngenda nemubuulirako nemugamba ebintu byakola munange si birungi omanyi omukazi kyeyankola namubuuza ekimukubisa abaana b'omukazi oba ababonyaabonye omuntu yandibaagadde kuba abaana abo mu mbeera gye balimu okufiirwa mukadde we baba beetaaga muntu abafaako kati mu ngeri obafaako ayuza bayuze omukazi yankuba katanzira obuto muzeeyi Kampola amaanyi gamugwamu okuva olwo era kale bino ebagamba nti ennyonyi enkulu yayigiriza ente okubuuka muzeeyi Kampola takyagala kuyigiriza bantu bonna
ng'owonye nze luli yali anzise munanga abantu abamu tetulina babuulirira njiri waliwo abatuuze nga benjiri tebagyagalira ddala kale beewuunya engeri gye beeyisizaamu ddala ne tudda ku bbala baasi afuuka ono alina amaanyi mangi mpisa amaanyi g'alina agudde ku galaba nkulabe wadde nange nkulaba oli eri osindika obwo obuyembe bwe obulina n'endalo gy'okukiraba olowooza nina gundi gwe ekyokuzannya gwe saza kuzannya twala eri oli mufere ofere abantu mbw'obajjanjaba baasi laba oluyi galaba yatandika nga boodi empya ate nyako manange wiva nti ndi lubuto yamwambula yamukutuliramu ekigundi galaba yamukutuliramu ekyambuluzo iva wuno ali lubuto kati ensonga ekirayika ate ogwo mukisa gwe gumera gutudde mu ggwe kyowulira ng'olubuto mukisa era ekyo kirabika olubuto okugiramu nga tukwambulula genda kwawabira wa chairman togenda tompa wabira ali mukankana waliwo amugoba iva ali lubuto galaba yali yayiyayo tekiniki osobola okubeera nga oli musawo akolera mu kayukiyuki naye nga buli ajja omukola kyo mujanjabira awo kati ono ye mwambuluzi abambulula efirimu egenda maaso kati munaye nga tujja tudde wa pasita pasita agenda maaso n'ekigambo kye wuliriza nnyo ekigambo kya pasita ate nno musumba kyembadde nkugamba famire y'omugenzi Sentamu twetaaga okugisabira ennyo abaana abo mbasabira kubanga bayibuli egamba ye katonda w'abamulekwa ate naye katonda w'abannamwandu katonda nga bw'ali omulamu agenda yamba abaana kubanga omukyalo oyo mama w'abaana abonyabonyeza abaana kuba nawulidde baŋŋamba n'okuŋŋamba nti omukyala takyabawa mmere ate oba okumanya ababonyaabonya ne mukyaki yabagobayo tebakyasaba mukama katonda egenda maaso kale mu mbeera n'okulayika nti omukyalo oli abonyabonyeza abaana nnyo lengera ekigambo kino wekitandisa okuleka nti kikyasaanira ekyalo kyonna kwegamba obubi obuva mu maka gali so nga amaka gali ga kitiibwa nnyo nga nyinimu tannagavaamu naye omukazi engeri gy'abonyaabonya abaana kati afuuse ekisekererwa era ekirina okukolebwa kwe kulayika ni bambi babasabira nnyo abaana bali baali basaba naye n'ebyokusaba alabika abibajjako tebakyagenda kusaba tonda bw'ali omulamu agenda kuyamba ono pasita mukambwe nnyo tujja kumusabira bayibuli katonda ajja musumulula oyo ajja kusumulukuka asooke enkubikulireyo bolabe wagamba katonda ajja kujjukira abaana b'olunaku lumu abaviire okujjukira kwa katonda kulwawo ne bwajjukirajjukira namugundu era kye tulina okukola nga tubakwasa mu mikono gya katonda abe nga abeera nabo yababawambaatira efirimu yiino awo enfata jukira twale waliwo akyukakyuka kale waliwo omwana w'obuwala omanyi ensi erimu ebintu bingi abantu bebamanyi n'abalala batamanyi omuwala wuuna ajja atambulanga musota n'atuula ku bbala n'asooka yeetegereza efirimu egenda mu maaso katuba tuli ewaluma n'abavubuka kola zaaba Andereya sewe gyebali kale ndaye gyebali ogamba ki munnange mbadde mbuuza oba olinayo kokulya ewaka mmere wavudde wamwe nga tolidde naja munnange omanyi ndi mulambuze nadde nze kulambula kati oyagala mmere lwakuba simanyi oba kale oba emmere njikuwa naawe nonzikiriza nkubamba nange njagala oba kubanga kutunula ogenda okwetegereza nasaba emmere aliko ebinyumisa
bannange nakubulira njirirewa ne tuddewo omusomesa ow'oluzungu kani gamuganda nakubulira enjiri n'ofuna omukisa n'odduka olowooza nadduka ne buddusi mwana wa Katonda nga mugamba nti okimanyi bw'olwokubira mwana wa Katonda kati awo kyekyangoba nti ngamba mu bulokole maanyi ga Katonda olidde omusomesa ebintu by'essomero bino byebimbuzaabuza naye nange oluusi n'ekiweebwayo mba njagala nkisindike kuba emirimu gya Katonda mu kugitambuza alina ebizibu ebimuleese omusomesa bizibu ki abadde azze tusaba baana ayagala tumuwa abaana babe nga basomera kati ayagala abe nga bamusabira afune omukisa ogw'okuba nga abayizi bajja nnyo ayagala agule ku kaswa ky'akazungu nga kaliko n'eddagala akoyo okozesa omunnyo n'obuti bw'emmwanyi obuyukiyuki okuba nga bwe bukola ng'obusenya ayagala mukisa okubonaabona si kufa firimu gye tulaba njagala Katonda ampa ekibiina abaana kuba njagala mwempeza abaana nga 10 omulundi zimbe n'ekibiina pasita kakano pasita aba ali wano nga senga Jennifer ne Jennifer baabano bayingiddewo Mukama yeebazibwe aweebwe ekitiibwa mutuuleeko wano nnyo gyetuli pasita oli otya pasita naye musumba tuze tukubuliremu ebizibu byaffe mukama musumba tulinda twalina ttaka yaffe emmanga ekyeyamani wabula bannange ebintu byensi si byangu kati bwe yalitunda ne kituluma nnyo nga bannannyini ttaka sebe ettaka lyabwe kyeyamani yalitwala mu byolugezigezi ate bagamba kyeyamani si musajja mwangu kati basooka kumuwawaabira waani wajajja omuzibu oli omwambuluzi yabambulula n'ettaka lyagenda okubasanga kaakano tugenda okuddako omusomesa akomezzaawo omuyizi laba omuyizi gw'alina laba omuyizi musajja maanyi ezungu English ekiri wano tugenda ku musawo muganda oyo omulokole aba mulungi era abawa amazima ebyali biru munnange twasooka kuloga ate oli omusawo muganda alina sabbaawa sharpshooter owulidde salawo kati waliwo gwe bafunyisiza olubuto mu ngeri y'okumwambulula naye senga nabika ali yaguba yo luto teyalufunye kati asaze bagendeko option B oba plan B kati tubadde munnange tuzze nga tulaba nga tugamba byonna bye baatwambula tebyakola obako ka Jennifer kaagaana haleluya webale kusoma dumba omwana asomye eddumba bamuzza dumba yogera ekyo luzungu enjalezungu enjalezungu dumba itaka akazi original ulira bano kwe kujja babasabire nze gundi atandise obbalayiza emyanyi byakatonda byakulayira amanya gange mukitabo ekyokufa obawandiike mukitabo ekyobulamu yono mbega wa Katonda omanye omubulizi w'enjiri abambega wa Katonda Katonda aba yamusindika kati abambegawe kambasabire mukama nkwebaza kulwa baana tuba nabalokose basazewo okwenenya genda maaso n'obbasabira bawa omukisa obawangaze mu nsene y'abalamu obawo obulamu obutaggwaawo nkwebaza Yesu yabasabira amina kubira kwa Yesu ngalo Yesu bamukubira engalo ez'amaanyi Yesu omanyi awonyezaawo Yesu awonyezaawo aha kati tugenda okudda eno nantumire nabbanja bali mu buzibu
mwagenze ku church nawulidde mwatuluse ne mugenda ku church kalumba saabagana ogenda ku church musirwala wano nyene zigenda ku ssomero yamusaba temuddangamu n'okusaba ssente ez'ogenda okusoma mbu mwagala school fees kitammwe yazireka wano kusoma nammwe mwenyini mwagala kusoma mwe mwenyini mutunulanga obutasoma mbu mwagala kusoma sente zenina okwerera ninawuza mwana wange bwe muba mwagala school fees mugende musabe nyammwe yeebase wali n'abalaga ye bamuziika mbu mwagala kusoma genda eri mbalage nyammwe waali mujje mbalage school fees bwe muzinona n'abaleeta ku bijja omanyi waliwo ekikolwa nga kiringa kya bulogo omuntu n'ayogera ekigambo nga kya bulogo so mulina okwegendereza bannanga abantu abamu ebigambo byabwe n'enjogera yabwe ebisinga biba bya bulogo nsabule otata mwakomanyira nze nnyoko siri nnyoko nnyoko wuuyaawo uwe yebasaawo omusaba school fees bwe muyinazemu saba kwegamba ekikolwa ekyokubonyaabonya bamuleko obanga agamba ne maama we wansi we yeebasi talina kyayinza kukola temuddamu kunkabirira mukabire ngaawo addamu okunkabirira ojja kukiraba nyammwe mumulabye mwesiruwaza munkabirira musoma omwana wange talinatuuka mu siniya musoma temuddamu kumanyira mumwagala kusoma nnyini ani abagamba njagala musome gasiya oyo ye step maza wabula si bonna naye oyo ye step maza yabba kuba empika laba olutwe lukalinga kimbu bwagala kusoma osoma ki naye mukama katonda okubanga munange tubonaabona obwenkaniddeawo mukazi n'atukuba n'atuvuma atulangira wabaawo okukubonyaabonya ne bakumma emmere ekyo kimu ne uno byonna bibakoze tabawa mmere tababikka engoye seba bugaye bugende ku malalo gye bubabukaabira mbu bwagala kusoma nammwe munaasoma mmwe nga mutunula mutyo basalawo munange ebyokaaba bakaabidde ebbanga ddene manyi okaabako n'ogenda n'okaabira ebbanga ddene naye ekikola amakulu kwe kulabika nga omanya ekituufu ekiddako bo basalo babenga ebyokaaba babyenenya kubanga amaziga tegagenda kubayamba kati balina okuba ne bayiiya ng'era abantu bamuleko abataliiko ayamba balina kweyambayamba bokka temutya katudde wampiso so mbalabyeko ku kiggwa kyange naye nga siriiyo muyanje ensonga onkolerawo wennyini yajampiso kati mwana wange ono abasajja abagala kati sebo kawo balumba mpiso baagala abayambe ekiwala kino kyagenda okuva e Kampala nga abasajja tebakyakyagala kyalemu okufumba bannaye gwe baanamu ebibabeerako tebibeera bisiraani naye gwe sooka olabe enso giyisizza otya naawe eryoka ekuyisa etya kati tekizaala yagaa muyina okwambululwa sebo jajja mpiso naye agudde mu bintu bambi abaana bano bwe batambula batuukira wa musumba kwe kutandika okuleeka ne bamunnyonnyola maama tabaagalirako ddala tetulina kye twamukola sigamba mbu tumujeemere oba nti eri atutumye ne tujeema oba ne tumutenguwa tugezaako kukola buli kyatutuma mu ngeri y'okwagala abe ng'asanyuka oba asiime naffe agezeeko tuyisaako ng'abaana abalala kano bambi bakakubya amatu kagenda gaba mu positioni entuufu gaagano gagenda gabangalala bubangalazi kati amatu gafuuse bidiishi bisowaani alinga atega sigino mpi kati nga ebisiraani gwe bikutawanya ebyo ngendo bitwala jangu gwe omukulu tutandike ffenna ono kati awo otededde awo oba oyambuluddwa neno bannange ennyambulula ereeta essanyu kati ono amaze ofuna obuzito bw'ebyuma jangu tulabe gwe ekisiraani gya kisikira ku gwe sengaawe tofaayo
omanyi bino ebisiraani tubyetikka annange senga engeri gyali w'amagomesi omanyi ssebo omukyala yambala gomesi tatuukikako ne waba leepa afunamu obuzibu kati yazimwambula n'azimutikka ozannya n'okuzannya munange mwana wange sirikawo mubenga muguma ebyo byonna mbiwulidde naye katusabe bagenda maaso n'okusaba katonda agenda bayamba tofa katonda agenda kubanga ali nammwe katonda wa Isirayiri ne Isaaka ne Yakobo bagenda maaso n'okuyita katonda wa Isirayiri era nnyingi ey'okubonaabona bamulekwa bayibuli egamba tuli mwana wa muto okuli n'agenda maaso abasabira bafiirwa taata bafiirwa maama wuliriza egamba oli katonda waaba balina omubiri toli mwana wa muntu okwejjusa dde okulimba wagamba oli katonda w'abannamwandu ne bamulekwa nsabidde abaana balw'obulamu basabidde obuwanguzi obajjukire mukama bafiireyo babeere mu mbeera ennungi okuva kati ebibalwanyisa tubikutula ku bulamu bwabwe nabo balabe kusanyi mu nsi eno ey'abalamu amin katonda abamanyi mugenda kuyingira mulye ku mmere pasita ng'amaze obasabira abaana bano baali bayogerwako dda ku kyalo kuno nga maama bw'abalyako emmere obutabafaako mu ngeri efaananako bw'etyo n'okuba nga baana n'akamu abayisanga bagwira oba ebintu ebiri awo ebitalina makulu kati kyeyakola ng'ayita omukyala asobole okulabika ni abaana bano abafunira kamere bambi bagaba be nga kama katonda naye ono ssebo bannanga omwami ono yabafukamiza ku kkubo kale weewunya omusamize ng'ono omulogo atalina na woofiisi akolera mu kkubo awo ne buli omu amumanyi tasaaga eddagala lino kati n'alyoka abanogera bbuza simbe genda tobaako n'omuntu n'agamba imwe nkwadde eddagala lino njagala otuukire waka tolina n'omugo olina kunyega n'akuyita erinnya toddamu oli ne waakuyita toyitaba onooyitaba onooba oli onoonye mazima lengera obulogo bwe butuuse omuntu omukulu mu kuswala kubanga omuntu omukulu oli myaka ejja maama bwegito ne bajja bakugjamu engoye mu kkubo ne bazikusuuza musajja najja akuteeka mu ttale wali eri mu bitooke mu nsiko mu musere owulidde naye obwana obwo busumbuwa nnyo mutabani wange gwe nninawa kati ayagala abe nga n'eddogo lino nalyo liba lina kye liyinza okuyamba kubanga obwana buli bumutawaanyiza nnyo naye bwe nkuwa eddagala eritta obwana obwo n'oligeza n'olisobya ebiddako tonjulira gwamanyi ndikuwe jajja eno engeri gyendi tikye ayagala n'abaana batta jajja sijja disobya jajja laba omulogo ekyeddagala waba abulayo mulundi gumu eryokufa ogenda okudda eno ona yabadde atwala omuntu omuwa emmere omanyi yayagadde naye asooka anyole ku sipanda omugwa ku bintu kaakano baba bagenda nga tebafuna muntu ababuuzaako era omanye ennaku z'omubbizi baana bamugambye tiwaba waakuyita n'oyitaba bw'oba ogenda ekatonyiga omuntu yenna wuuyo efiri bwegenda maaso oli otyo jajja bulungi muli mutyazikira njebale mukyali amapeera gakyabawombera omanye nga yina ewaka eyo gajjudde ayita ku bazzukulu bale ku mapeera manye gye emyaka giba tegikyalya nnyo bikaluba kaakano bannaffe ng'akwata ku bukuleikani beeyongerayo njagala olabe omajjukira omusajja gwe twasabidde n'agenda ebweru kaakano bapasita ali wano n'omukyalo omuweereza n'agamba muzaana waliwo gwe basabidde naaba ng'afuna omukisa abaana bwe twogerera ali bulaaya n'agamba agenda balabi kwegamba bano bapasita akusabira n'ofuna omukisa ogende ebweru ne baba wagaana dda ne biba byakulema dde ogenda ebweru ne bw'osanga ennyonyi ng'ejjudde afazaali ogendera mu bbuutu yaayo akutwala naye ng'ogenze essanyu gati nga omusajja yankubidde ng'essanyu limuli bitya
ebintu byonna kakana aba ali awo Tatusanyusa okubala wabasi. bwana nga bukomawo kama katundu bambi basiba wa pasita bakitegedde wali kamere manye ebintu byendya bino bizibu nnyo omuntu ayinza okulemererwa ebintu birala byonna omuntu okuba nga ali wansi bambi waliwo eyagambye agenda kuleka ndi abaana bano abayamba abaana bano baba bagenda kuba bayamba ndi nebweru bagenda kuleka ndi bagenda waliwo abazira kisa ebiseera bisinga ennaku eyinza okukuba naye Katonda lwayanukula essaala zo lwe lunaku lwotuuka mu mbeera ne wabawo omuntu ajja okukuyamba Katonda yaba amuleese era baga Katonda ayisiza ku mikono gy'abaddu be ya Katonda gwensinza bw'oli bw'ofuuse kinene mama laba amanyi ga Katonda abaana bano bulijjo banyumirwa n'engoye empya so bulijjo balinga abaana b'abantu gwe bulijjo omanyi n'okumwenya bulijjo alabikira mu bifaananyi by'amaziga kukaaba bukaabi ne bagenda maaso n'okusanyuka bwe batendereza Mukama omanyi bw'olengerako ebyo Mukama Katonda byakoze toyinza kumumma budde kale Katonda yiba muwadde obudde tuba tuli awo waliwo abajja bayomba bannanga omusajja atuli bubi kiki fe twagaana otwambulula naye atusobedde uno mpiso amekuja bwana bweoja okola ti bano babano ayitugenda kulisimba njagala yitibwa tulisimba tukola nsobi yonna bajja banyumya tetuleka okuba tubaako gye tukola ekirema tulina osimba eddagala lino tubenga baleeti mpa mangu wano abo abaana baagana okujja okwambululwa gwe mujja okuweereza mwagana ddungu abambulule bwamudduka mutya mugana mutya nabagamba mwino Katonda aganye bayibuli ekugambye nti tokakanga muntu mbeera gy'atayagala vaawo ba bayibuli egamba gyo bayibulizo gweno naye bannange nno ssebo mpisa atabuse ogwo omuggo gwalina we gukoonako gwe omukazi oba ojja mugoberera era abajja kuwambulula kati abaga muyiteyo mukukwata bwana pasita n'atabuka pasita olulimi muliro teri kyogenda kukola wano n'atama pasita kati bano bagenda otuuka ewaka bagenda okuyita Ddumba Ddumba ogenda okwetegereza senga kale kiri ekyali ku Ddumba gwalinga muzimu ogenda okwetegereza senga n'atoolatoola wulira firimu Ddumba bwase ekibadde ku Ddumba senga kyetisse nga ezinsiwanja zijjamu tonzanyisa vaayo senga najjajjamu engoye laba olutalo ono nakima jakukoleza ayina engabo bayibuli ngabo oba tewagiririddeko mpunu maye oyinza ova okulya empunu nga bwokwata bayibuli n'ogijjamu omukisa jakukukuwa ogirabye saka kumanyi eno bayibuli yono namwokya mukamwa mu lubuto nkumizisa mumuli n'omugo nagukwata guzitowa laba ekiri eno wabalaba laba etabbu ennaku z'omubbi zibaana naye laba ez'omulogozi weddeyo nayiika emimwa gwe gundi empisa z'embi ng'ozikola okomawa ogenda okweregeza muzeyi Kampola aba ali wano
omukazi agudde ddala munnange ayeri engoye abagamba simanyi mbuzimwokya abaana bali eri yeyambudde abaana bali mu kulaba bitabo wangi nge nange mbadde si mwantu omukulu okubanga abantu ali mubalaga bitabo atyo uno ono mugo sitani ali mugo mugo guzitowa basi minya lya Yesu minya lya Yesu moto namuwa muliro kwatamo bamuwa fire otumanyira lugabe nchaffe tuli bakambwa abalero kale no ebintu tebyali byangu ogenda okwetegereza eyali omukambwe takyasobola kambwala mufeete muzino nga tuziraba tunoonye engeri gye tukyusamu eneyisa zaffe eri bannaffe otherwise tuyinza okulowooza nsi wali atulaba mu bye tukola naye Katonda asasula mu buli kikola ky'oba okoze era kubaako empeera n'olw'ensonga eyo abankuumire eneyo bwetyo begenze tubaagala nnyo mwenna abatulagira mu bina Uganda abadde Nikolasi nga pasita abaagala nnyo